إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أبو رغانا ببيتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكم يونتي نمسمو وفي سلسلة دروس حول الجنة والنار. امسوما يتوري لكو جنة يا الله تبارك وتعالى نمري رغوي تواكو اتغراني جنة يا الله عز وجل تجر تامرنا يوم پولا پولا ان شاء الله. انا مريكشة في يقوى مريكشة نمبر تانو وفاتي ايوكو تانو كجنة يا الله تبارك وتعالى طوالبو بجلزي obwaba kugamba obuyimirizawo ekigambo ekigamba nti jana ya Allah subhanahu wa ta'ala yakubeerawo oluberera, si yakuvaawo oba si yakuggwaawo. Ng'obujulizi bwe twalaba bwali buva mu kitabo kya Allah tabaraka wa ta'ala. Olwaliro biaunillahi tabaraka wa ta'ala wa bi'izzatihi. Njagala tetulabe al-adilla minas sunnah, obujulizi okuva mu hadithi z'omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ala anna al-janna la tafna wala yafna ahluha, tijana si yakuggwaawo era n'abantu baayo si bakuggwaawo. Abanaagiyingira bajja kubeerawo oluberera n'oluberera nga teri byakufa, teri byakusaanawo. وبارك الله فيكم. نعم، من أعظمها وأسرحها موجود زبسينغا ماني محديث زبك محمد صلى الله عليه وسلم إروب ورواتو وبسينغ ورواتو كتغام بيكيو حديث ذبحي الموت يحديث يوكسالة أكفة يحديث يوكسالة أكفة okusulo taringa okufa. Wahuwa sahihun, na hadithi ntufu teriku mutawana. Walahu iddatu riwayatin minha, erina amakubo agenja ulo mweyajira nga mugo mwemulia kubo lino. Wabarakallahu fikum wakatharallahu min amthalikum. Nabi agamba sallallahu alayhi wa sallam nti yu'ta bil mauti yawmal qiyama, okufa kugenda kuletebwa ku yawmal qiyama kuchiyama oba ku akhira. Kahayati kabshin amlahin, nga kujjidde mu kifaananyi oba kuleteddwa mu kifaananyi ekyendiga. Amlahin kugamba etobese ekiddugavu n'ekyeru, etobese ekiddugavu necheru. Fayuqafu baina aljannati wan nar, eimirizibwe obetekebwe wakati wejjana n'omuliro. Wayuqalu, kigambibwe
يا أهل الجنة أمانجم وابو مجنة فيشرئبون وينظرون بقين نكنوك نوكا أي يرفعون أعناقهم لينظروا ماذا يراد بهم بقين نكو ستولا ستولا نكو نوسا نوسين سينغو زابوي بلاوي أتي تشي إتشي بغام بيبوا تشي إتشي بيتا جسا نعم تشي ويشتي الله تبارك وتعالى أتي تشي أبغامبا فيقالوا تشي مكسيراكو هل تعرفون هذا bagenda gambibwa nti abange kino mukimanyi bababuuza ku ndiga eri etobese ekyeru n'ekiddugavu fayaquluuna bagenda kuddamu bagambe nti naamu tukimanyi innahu lmaut okunno kwe kufa wakaanu kad ra'awuhu nga before baali bakulabyeko thumma yuqaal oluvannyuma bagambibwe oba bakoowoolwe ya ahla aljanna thumma yuqaalu oluvannyuma bagambibwe oba bakoowoolwe abantu b'omumuliro batya ya ahla annaar abange mmwe ab'omumuliro ya ahla annaari abange mmwe ab'omumuliro fayashraibuuna wayanzuruuna mu ngeri yemu bagenda kukola ng'ab'omujjana banuukenuuke banuulenuule ensingo zaabwe nga balingiza bati wayanzuruun nga batunula wayarawuna an kad jaa alfaraj balabe mu kaseera ako babalowooze nti oba oli awo bagenda kufuna way out oba oli awo waliwo obufulumiro obuzze fayuqaalu bagambibwe hal taarifuuna haatha abange kino mukimanyi bababuuza ku ndiga eri etobese ekyeru n'ekiddugavu fayaquluuna bagenda kuddamu bagambe ti naamu tukimanyi innahu lmaut okwo kwe kufa kwennyini wakaanu kad ra'awuhu nga before okufa kuno baali bakulabyeko thumma yudhbah baina aljannati wannaar oluvannyuma endiga eno egenda kusalibwamu wakati wejjana n'omuliro wayuqaalu era kigambibwe ya ahla aljanna abange mmwe ab'omujjana khuluudun wala mauta au fala mauta mubeere mujjana obugenderevu n'obugenderevu tekyaliyo byakufa ay ibqu fi hatha naim bila maut musigale mubiyengero ebyo mubeerere eddala mubiyengero ebyo teri byakufa n'akamu n'akeddagala era n'ab'omumuliro bwe batyo okiwulidde bulungi naye nga tukyali ku bano baraka llahu fiikum allah tabaraka wataala bw'anaamala obbagamba bw'atyo nti tekyali byakufa mugende mu maaso n'okubeera mujjana mubyengera mwenjoyinge allah tabaraka wataala agenda kukoowoola ab'omumuliro agambe nti ya ahla annaar abange mmwe ab'omumuliro khuluudun wala mauta au fala mauta mubeere mumuliro ogwo mu azaabu ezitagambika ezitali za kukutukawo n'akamu n'akeddagala ez'olubeerera fala mauta tewaliyo byakufa ebyokufa byaggwa dda mu kaseera ako kennyini kiki ekigenda okuddako fayazdaadu ahlu ljannati farahan ila farhihim ab'omujjana bano bagenda kweyongera essanyu nam bagenda kweyongera essanyu amakulu ku ssanyu lye babadde nalyo kweyongereko essanyu eddala kweyongereko essanyu eddala wayazdaadu ahlu nnaari huznan ila huznihim ate n'ab'omumuliro mu ngeri y'emu ennaku ebeeyongere amakulu ku nnaku gye babadde nayo n'obulumi ate kweyongereko ennaku endala kweyongereko stress endala hadithu ntuufu muttafaqun alaihi eri mu bukhaari ne mu musirimu
Kati bwe tutunuulira ekigambo ekigamba nti yu'ta bil maut, okufa kugenda kuleetebwa, mu butuufu dalilun ala kudurati llahi azza wa jal, obujulizi obulaga obuyinza n'amaanyi n'obusobozi bwa Allah tabaraka wa ta'ala. Lianna almauta, olw'ensonga nti ekiyitibwa okufa la yura fi dduniya, wano ku dduniya tekulabwa, naye Allah azza wa jalla olw'obusobozi bwe agenda kukuleeta nga kuli fi surati kabshin, nga kuli mu kifaananyi oba mu appearance y'endiga. Barakallahu fikum wa kathara Allah min amthalikum. Kakati mu kigambo ekigamba nti amlah, endiga eno ng'erina bayad ne sawad, erimu ebyeru n'ebiddugavu oba erimu ekyeru n'ekiddugavu, abamanyi abamu bagamba albayadu ishara ila ahli ljanna, ekyeru kino sayin eraga abantu b'omu jjana, ate asawadu ishara ila ahli nnar, ekiddugavu sayin eraga abantu b'omu muliro. Wa fihi dalala, mu ngeri yemu mulimu obujulizi mu kigambo ekyo, ala abadiyati ljannati wannar, obulaga okubeerawo kw'ejjana n'omuliro olubeerera. Ekigambo ekigamba nti fayuqafu baina aljanna wannar, endiga eno eyimirizibwe oba eteekebwe wakati w'ejjana n'omuliro. Fihi dalala thaniya, mulimu obujulizi obwokubiri ala abadiyati aljannati wannar, obulaga nti ejjana ya Allah tabaraka wa ta'ala n'omuliro gwe byakubeerawo obugenderevu n'obugenderevu. Kakati mu kigambo ekigamba nti thumma yuzbahu baina aljannati wannar, oluvannyuma endiga eno ekutulwemu, esalwemu, etemwemu ebitundu bibiri wakati w'ejjana n'omuliro, ekitundu kigweno, ekitundu kigweri. Dalala ukhra, obwo bujulizi bulala obweyongera ku buli obulaga nti ejjana ya Allah subhanahu wata'ala yakubeerawo oluberera n'oluberera n'omuliro bwe gutyo. Liannahu lam yuzbah fi ljanna, olw'ensonga nti endiga eno tesaliddwa mu jjana. Wala fi nnar, wadde okubeera nti esaliddwa mu muliro. Bal bainahuma, wabula esaliddwa wakati w'ejjana n'omuliro. Wa barakallahu fikum wa kathara llahu min amthalikum. Naam, kakati ebigambo ebigamba nti wa yazdadu ahlu ljannati farhan ila farhihim, ab'omu jjana mu kaseera ako beeyongera essanyu. Lwaki? Litayaqunihim min adami lmaut, olw'okubanga bagenda kikakasa mu kaseera ako nti tekyali byakufa. Kati essanyu libeeyongere, bagenda kubeera mu byengera ebitagenda kutukawo. Era mu ngeri y'emu n'ab'omu muliro bagenda kweyongera ennaku, ennaku egenda kubayitirira. Lwaki? Litayaqunihim min adami lmaut, olw'okukakasa kwabwe nti eby'okufa tebikyaliyo. Bagenda kubeerawo, bagenda kubeera mu adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala ebbanga lyonna, kakati ennaku ebeeyongere. Wa barakallahu fikum. Wa fi lhadith arba'u dalalatin, mu hadithi mulimu obujulizi bwa mirundi ena. Bwetegereze bulungi owooluganda obulaga kye tuliko, kyenkakasa obulungi ennyo nti okimanyi era okitegeera kubanga ofollowinga. Number one, ekisooka kaunuhu amlah, endiga okubeera nti erimu ekya bulaaka n'ekyeru, etobese ekya bulaaka n'ekyeru, bujulizi obulaga ejjana yakubeerawo n'omuliro gwa Allah tabaraka wa ta'ala ebbanga lyonna. Obujulizi obwokubiri, kaunuhu yuqafu baina aljannati wannar, okubeera nti egenda kuteekebwa wakati w'ejjana n'omuliro, nabwo bujulizi obulaga ekyo. Obujulizi obwokusatu, kaunuhu yuzbah baina aljannati wannar, ekyokubeera nti egenda kusalibwa wakati w'ejjana n'omuliro, nabwo bujulizi obulaga ekyo. Nga n'ekyokuna, kauluhu khuludun wala fala mauta au wala mauta, mugubeeremu oba mubeeremu obugenderevu n'obugenderevu tekyali byakufa.
kitegeza checho nti bagenda kubera mu obugenderevu n'obugenderevu ne kitegeza nti ejjana ya Allah tabaraka wa taala n'omuliro gwe byakubeerawo obugenderevu n'obugenderevu. Wa minha mu bujulizi qawlu rasuli sallallahu alaihi wasallam kye kigambo ky'omubaka alaihi salatu wasalam kye yagamba ti man yadkhulu ljanna, omuntu yenna anaayingira ejjana, omuntu yenna anaayingizibwa ejjana, yunaamu wala yayas, agenda kugabirirwa ebyengera ebitagambika, tagenda kubeera na stress, tagenda kubeera na kwejjusa, tagenda kubeera na kikyonna, tagenda kubeera na bulumi. Wayukhalladu, agenda kubeeramu obugenderevu n'obugenderevu. Wala mauta, nga teriiyo byakufa. Hadithi eri mu Muslim. Wa minha, era mujulizi, yaqulu sallallahu alayhi wa sallama fi juz'in min hadithin, kitundu kya hadith emu nabbi yagamba sallallahu alayhi wa sallama hadith eyo nga twajira bake mabega, fayunadi munadin, omukowoza agenda kowola, ya Allah tabaraka wa ta'ala, agamba ki, ya ahlal janna, abange mu abomujjana, inna lakum an tasihhu, kyemulina okukola oba kyemulina kati mu kiseera kino mugenda kulamuka, mugenda kubeera n'obulamu, teri byakulumwa biyungo. Fala tasqamu abadan, temugenda kufuna ndwadde, temugenda kufuna kunyigirizibwa na biki. Wa inna lakum an tashabbu, era mugenda kubeeramu nga muli bavubuka. Fala tahrimu, temugenda kukaddiwa n'akamunaaka eddagala. Ta'ishuna fi marhalati shababa, mugenda kubeera mu step wakiwulidde, ta'ishuna fi marhalati shababi, mugenda kubeera kugamba mu level oba step oba emyaka, mugenda kubeera mu myaka gya kivubuka. La tatajawazunaha wala tahrimu abadan, temugenda kujisuka, temugenda kukaddiwa. Bino ebyokukaddiwa musimanyi ate akati akaddiye ennyingo zinnuma, simanyi ate bannaye mpulira akantu kansimbye, omugongo gundi bubi. Ebyo tebigenda kubeerayo n'akamunaaka eddagala. Wa hadha min fadlillahi azza wa jalla li ahli ljanna, obwo bwe bumu ku bulungi bwa Allah tabaraka wa taala bwagenda okuwa abantu b'omujjana, tusaba Allah agituyingize. N'olwekyo nabbi agamba sallallahu alaihi wasallama nti Allah tabaraka wa taala agenda agamba wa inna lakum an tashabbu wala tahrimu, mugenda kubeera munga muli bavubuka, teri byakaddiwa. Wa inna lakum an tahyaw fala tamutu abadan, ejjana ya Allah ejjana eno mugenda gibeeramu nga kwegamba muli balamu, teri byakufa n'akamunaaka eddagala. Wa inna lakum an tunaamu fala tabasu abadan, mugenda kujibaamu nga muli mu byengera ebitagambika, teri byakukozaba kuyoya ate nga kyoyoya tewali, okiwulidde bulungi, ofune zi stress ate ebyo tebiriiyo. Hadithi eri mu Muslim, wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa kathara Allah min amsalikum. Naam, hunaka aya fiha ishkal, waliwo aya eyinza obutategeerwa bulungi abantu abamu. Allah tabaraka wa taala agamba nti wa amma alladhina su'idu wa hum athba'u rusul, abana kugamba bagenda okubeera mu kwesiima, abagenda okubeera abawanguzi, abagoberera ababaka ba Allah tabaraka wa taala ne babakkiriza, abaalinga ku tawhidi ne sunna, abewala shiriki ne bidai n'obukafiri n'obunnanfuusi, fafiljanna, bagenda kubeera mu jjana ya Allah tabaraka wa taala, khalidina fiha, nga bagenda gibaamu obugenderevu n'obugenderevu. Madamati samawati wal ard, ebbanga ly'eggulu n'ensi, illa mashaa rabbuk, okujjako Allah subhanahu wa taala kyanaaba ayagadde. Suratu Hud aya ya 18. Kati aya eyo yeetaaga okwetegereza n'okunnyonnyolwa ebeere ng'etegerekeka bulungi, ereme kubeera ng'ekoonagana n'ekikulembedde mu kulaga nti ejjana ya Allah tabaraka wa taala n'omuliro gwe
byakubeera obugenderevu n'obugenderevu mu ngeri y'emu n'abaana abibeeramu bagenda kubeerawo obugenderevu n'obugenderevu. Abamanyi nga bannyonnyola awantu awo ikhtalafu fi hadha al istithna, baagaziwamu mu istithna eyo mu kujjulula okwo okugamba nti illa maashaa rabbuk, okuggyako Allah ky'anaaba ayagadde, bada ittifaaqihim bi annahu la yadullu ala fanaa'i aljanna aw ahluha, la yadullu ala fanaa'i aljanna aw ahliha. Naam, oluvannyuma lw'okwatagana kwabwe nti aya yo teragirako ddala n'akamu n'ak'eddagala nga bali abagamba ekigambo ekirala bwe bagyesembesa, tekwataganira teraga n'akamu n'ak'eddagala nti ejjana yaakuvaawo n'abantu b'omu jjana baakuggwaawo. Aa, awo wo bakwatagana bulungi nnyo abamanyi baffe, barakallahu fikum. Wabula kye bagaziwamu kyekya istithna, tawjihu hadha listithna, okiwulidde bulungi kwegamba okubeera nti bannyonnyola istithna etegeeza ki era ebigambo byabwe ebyenjawulo bye bino. Ekigambo ekisooka anna hadha, ekyo kyajja linafyi tawahum, okuggyawo okulowooza min an yudhanna anna aljanna abadiyatun bidhatiha, nti ejjana okugamba omuntu okulowooza nti ejjana yaakubeerawo obugenderevu n'obugenderevu nti yegenda okwebeezaawo, wa anna ahlaha, nti ne bannannyiniyo amakulu bano ab'omu jjana mukhalladuuna bidhatihim, mbu bagenda kubeeramu obugenderevu n'obugenderevu bo nga bo, kwegamba nga be bakisazeewo kwegamba bwe kityo. Fa'allaqa al-amr 'ala al-mashi'a, Allah subhanahu wa ta'ala nabanga allaka al-amra, ensonga kwegamba yagiteekako yagiraga oba yagyesigamiza ala al-mashi'a, kukusalawo kwe nakwagala kwe. Lianna yudhanna hadha adh-dhannu al-batil, kireme kulowoozebwa okulowooza okwo okufu, okiwulidde okulowooza okwo okufu. Wa yurajjihu hadha alqawla, ate ekiraga tiiki, ekiteeka tiiki ku kigambo ekyo. Wayuqawwiihi, n'okukiwa amaanyi. Qawluhu ta'ala, kyekigambo kya Allah tabaraka wa ta'ala ekigamba nti wa udkhila alladhina amanu wa amilu ssalihaati jannaatin tajri min tahtihimu lanhaaru khaalidiina fiiha biidhni rabbihim tahiyatuhum fiiha salaam, mu suratu Ibrahimu 23. Allah tabaraka wa ta'ala agamba nti abakkiriza ne bakola emirimu emituufu bagenda kuyingizibwa ejjana ya Allah tabaraka wa ta'ala, nga emigga gibakulukutira wansi, okiwulidde mu jjana eyo. Khaalidiina fiiha, nga bagenda gibeeramu obugenderevu n'obugenderevu. Biidhni rabbihim, olaba biidhni rabbihim, olw'okwagala, olw'okukkiriza, olw'okusalawo kw'omulezi waabwe ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kakati nga kiraga nti illa maashaa Allah etegeeza ki istithna eyo, etegeeza mu aya endala nga Allah bwe yagamba nti biidhni rabbihim, kugamba akyesigamiriza ku kwagala kwe, ku kusalawo kwe, ku kukkiriza kwe ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Bano bagenda kubeeramu mu jjana ya Allah tabaraka wa ta'ala obugenderevu n'obugenderevu olw'okusalawo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, n'abagabirira ekyengeri ekifaanaganako bwe kityo. Waliwo abamanyi abamu abagamba nti hadha al istithna, okujjulula okwo, yuraadu bihi muddatu lubthi al mu'minina fi ardi al mawqif, kugendererwamu ebbanga ly'abakkiriza lye bagenda okubeera wali mu bbaliro. Ne wabeerawo abagamba nti kwegamba yuraadu bihi waswaatu al mu'minin, kwegamba ekigendererwamu abaki, kwegamba abajeemu mubakkiriza, abajeemu mubakkiriza. Ne wabeerawo abagamba nti istithna mansuukhun bi ayaati takhliidi al abadi, okiwulidde nti istithna eyo yo yasangulwawo ne aya ziri eziraga attakhliid al abadi, obugenderevu n'obugenderevu, obugenderevu n'obugenderevu. Kugamba ebigambo byanjawulo
waruwe chigamba anti istifna ya Allah subhanahu wa ta'ala cha Allah chikola kugamba hizo chile tabu atyo wala yafaluhu nata chikola ngabu rabamu aye gamba anti fa in yasha illa yakhtimu ala fa in yasha illa yakhtimu ala kalbi Allah wabaya gadde omutima gwagu teka ko siru na hiti ya kuteka ko walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha aye ndala ne gamba nti singan narinja gadde na andi badde buli moyo gwonna ngulungamya na hiti ya lungamya buli moyo gwonna na inga wabaya gadda chikola uchulide bulungi kati neno ne bagamba tejira mulaini efanagana ko bweti na yenga twala byete kigambe ekisooka kye kisinga amaanyi barakallahu fikum obutalowooza nti bino bigenda kubeerawo byokka na byokka kugamba nga bye byesaliddewo okiwulidde bulungi ate nga mu ngeri endala aye endala nejja nga eraga istifneyo nti ejja ekyo Allah yakireeta ng'ategeeza nti lwakusalawo okwe owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Kakati barakallahu fikum wakathara Allahu min amthalikum Allah tabaraka wa ta'ala mu kigambo kyagambye nti madamati samawati wal ard madamati samawati wal ard kanat al arab abo warabu baalinga taqulu hadha daiman ngekyo ekigambo bakikozesa nnyo babeera nga bagadde kikozesa obuko nakade kwogera mu mbeera efaanaganako bweti madamati samawati wal ard okiwulidde naye nga tekitegeeza nti olwo ejjana ya Allah subhanahu wa ta'ala egenda kugwawo nti oba n'omuliro gwa Allah azza wa jalla gugenda kutuuka ekiseera gugwewo aa byakubeerawo obugenderevu n'obugenderevu obugenderevu n'obugenderevu kati sofa tulabye obujulizi okuva mu Qur'ani ekitiibwa obulaga ekyo nti byakubeerawo obugenderevu ejjana yakubeerawo obugenderevu n'obugenderevu mu ngeri yemu tulabye obujulizi okuva mu hadithi z'ombaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama obulaga nti ejjana ya Allah tabaraka wa ta'ala yakubeerawo obugenderevu n'obugenderevu omulundi oguddako insha Allah Allah bw'anaaba ayagadde tujja kutandika okulaba obujulizi mu Qur'ani ekitiibwa era mu ngeri yemu ne mu hadithi z'ombaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ate obwogera ku muliro nga bulaga nti omuliro gwa Allah gwakubeerawo obugenderevu n'obugenderevu tiweerabira nti buno obujulizi bwe tubadde tuleeta bubadde kujjana okuva mu Qur'ani ekitiibwa ne mu hadithi z'ombaka Muhammad alaihi salatu wassalam barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa kathara llahu min amthalikum subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wassalamu alaikum.